njagala nnyo mwebale nnyo kubanga te mpozi mugoberera nze Salina C. Kakati ya chiliwo waliwo bana Uganda abali stuck oluvanyuma lwa gavumenti yegwanga eri Afghanistan okubanga te mpozi bajiwambye a gavumenti ya Ashraf Ghani bajiwambye abatalibani kakati bana Uganda bali yabamu bali stuck era banji nyesawe ndoma nchidako olwe nsonga zokuba nti egwanga oluvanyuma lw'okuba nti lyawambiddwa waliwo obutali butebenkevu mu bibuga ebyenjawulo actually ne mu capital nyingi ya Kabul nti banji nnyo tebali butebenkevu ayisinga ebaddemu obuyekera kubanga erimu obuyekera era wemulaba wano mu ggwanga erya Sudan bwekyali embeera tesobola kubanga etererawo embeera tesobola kubeera ntebenkevu munaku bunaku oba myezi nikiyinza okutwala emyaka okuba nti eggwanga litereera. Afghanistan yeyo yabeeramu entalo okumala ebbanga Abamerika bajje amagye gaabwe ebbanga tono nnyo ng'ensera eri awo eringa etannatereera kakati ate essaawa eno kyekanga ekyazzeemu obuto abantu bazzeemu okuba nga ate mpozi battingana n'okuba nga ate mpozi abatalibani batabuse bagenda kuba nga ate mpozi bakulembera ggwanga oba basazeewo bakulembere ggwanga ate olukyolooza nti no baakikoze kubanga omukulu ye yayiseemu dda Ashraf Ghani kosa ate mpozi mumyuka wonna ekintu baakitadde abatalibani kakati munaye bakuga bataayaaya buli kimu kiri ku saidi yaabwe omukulu Zabihullah Mujahidi ng'ono ye mwogezi w'abatalibani yavuddeyo n'akakasa kino agamba nti yes kati buli kimu kiri mikono gyaffe alugaaluge era bw'atyo bannayuganda kosa ate mpozi ne bannansi b'amawanga amalala bali ku bunkenke mu ggwanga eryo erya Afghanistan ekiddako gye bali nze naawe kakati tubasabire nnyo mu abali eno abagenda maaso n'okubanga muyinayo abantu bammwe kubanga bangi nnyo bagenda eyo okola obwasikaali okola security mu bifo ebyenjawulo okola masupermarket n'ebirala naye ekiriyo si kirungi mu kaseera kano era singa kiba kisoboka ng'omuntu olina access esobola okubanga omuyamba aveeyo essaawa eno simanyi oba nti waliyo ne flight eryawo nti eri scheduled abantu okubanga bavaayo ebintu by'obuyeekera n'ebintu by'okuwamba si byangu basobola okugaana ennyonyi yo n'okusituka wadde okukkirira okumala ebbanga so ng'ate eggwanga nga ddyo obutebenkevu buba kugamba obutebenkevu tebubaawo so akati musabire nnyo baganda baffe abali eyo embeera gye bayitamu si nnungi embeera gye bayitamu ya bunkenke naye ng'ago gataddeawo ate mpozi omukulu Zuma Jacob onajukira nti yali president w'eggwanga ya South Africa ono ye bagenze maaso n'okubanga ate mpozi alongoosebwa okulongoosebwa jukira nti ono alongoosebwa ali mu kkomera yagenda maaso n'okubanga asibwa yasibwa emyezi 15 kakati mu kubanga asibwa emyezi 15 ku bintu ebyekuusa ku buli bw'enguzi wakati w'omwaka gwa 2009 ne 2018 bino byonna misango gya mukama vino wagenda maaso n'okubanga musayiro gw'okusiba emyezi 15 naye yagenze maaso n'okubanga ate mpozi alumbibwa ekirwadde ekyenjawulo naye nga bamulongoosezza era batukakasizza nti akyagenda maaso n'okubanga aterekebwa oba nga ajjanjabibwa mu ddwaliro erya prison yali mikono gya gavumenti yagenda maaso n'okubanga bamujjanjaba naye nga naye ebibye biri awo tebitegereko manye omukulembeze yenna kasita ova mu buyinza ebiseera ebisinga kizibu nnyo okubanga tolina misango kizibu era ebiseera bisinga kyokola nti abakulembeze tebaagala kuva mu buyinza ate nga emisango gye babagenda gibavunaana oluusi babasibe oluusi babajeko ebyobugagga oluusi kugamba embeera etali ya bulijjo ebatuukeko kyokola nti abamu bagamba sina gabonaabona kangira mbeerako paka kubanga solution ebeerawo yokka ebiseera ebisinga kwe kuba nti abamu bawanganguka ne beeyongerayo ne bagenda n'ava mu ggwanga eryo paka obulamu bwe nga tajja kudda kati oli agamba nze okuva mu ggwanga eryange okunsiba n'ebirala okumbonyaabonya sijja bisobola kambeerewo ddala paka we ndifa abamu batawamba bawambe okakkana nga tebavuddeeko abalala kati otuliranga Bashir Omar ono we Sudan gwe bamaamulako ali mu Sudan naye essaawa yonna era Sudan bagambye tugenda muwaayo munaye agende heegi awoze ku misango gye bagenda maaso n'okubanga bamuvunaana kakati ogenda okubayiramu byonna kakati Bashir yali yeemeza mbugaga kati lwaki nnavaako
nali lebedde ko singa kyali sonna naye bagomba muwambe bamugyako okujja ali agala nali waddeko ye kati ndi mukubonaabona ebintu ebitategerekeka kakati embeera eyo yensonga lwaki abakulembeze abamu naddala mu Afrika balemera mu buyinza olw'ensonga nti weba mukulembeze tewabawo bwenkanya bakola ebintu ebyenjawulo nga tebamanyi nti aboolyawo singa abavuddeko bigenda beekyukira nze Salina Seif akumata 10 na 2.